Kigambibwa nti mukyala w'omugagga ategeerekeseeko erya Maama Daniel omutuuze ku kyalo Nansana East n'omukozi akola ewa muliraanwa we Aisha Nakigudde ow'emyaka 18 be bakutte omwana Shafik Senfuka ne batandika okumutonyeza obuveera n'okumwokya nga bakozesa akambe nga bagamba nti abbye 5,000 n'agigulamu akagaali. Omukyala yamwokyezza nze namukubya bukubi bwe namaze omukuba n'omukyala n'addamu n'amukuba. Nakigudde bw'alabye poliisi kwe kugulawo geeti n'atwala abasirikale omwana gy'ali ng'asangiddwa asibiddwa emiguwa mu kaabuyonjo ng'ajjudde n'ebiwundu n'amabwa g'omuliro. Anti bangambye tomukkiriza genda mama wo malo leeta ssente kuba ssente ze babbye zange kamalo kuleeta ssente mutagende ki n'omwana we kati nanga ne ntukiriza kye bakoze kyange bangambye bugambi nti no simukkiriza genda. So no mugaya mutoyi. Nange nezija ne muteka mutoyi. Mubade wabade wagule kwe mumpise nenzigala wone ndio kanzija. Yagambye ki? Ajja kundonyiza akavera muri seri munna ne kumulimi. Kuno amtsibe mukomera ezimwa zabagala sasuli. Tusobodde okwogerako ne maama w'omwana ono Joeli yanakaza w'emyaka 4 n'ategeeza ng'abakyala bano bwe bakutte omwana we ne batandika okumukuba nga bwe bamulumiza okubba 5,000 naye kwe kudduka ku poliisi okuwaaba. Abantu abaddewo embeera eno bajogeddeko bwe bati. Nsonga ddo omwana yeemakudde. Yaliise muzadde w'omwana ne bakola ki? Ne bateesa ate guno takozesa ki? Buyinza bw'okukuba. Omukozi Nakigudde naye akwatiddwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo e Nansana Conrad Muzola agambye nti Maama Daniel adduse ng'era waakunoonyezebwa avunaanibwe. Naye tusobola okusangawo omu eyenyigidde mu kukuba n'okuyambako okuwaayo omuliro ogwekoze ono omwana. Yawaddeyo sigiri ng'ebaninga olinaleeta akambe n'ayokya. Ate kimunyita confessinga. Era tugenda n'ono nga tunoonya n'oli yayokeza omwana. Mu bufu bwe bumu Barbara Adongo w'emyaka 24 yakwatiddwa poliisi y'e Kabalagala oluvannyuma lw'abatuuze b'e Nakinyuguzi Makindye Lukuli n'anganda okumusanga ng'asaze muwala we ow'emyaka 9 nga yenna abadde atonya musaayi. Ndakutemera nti wali nsanze omwana nga bamusaze ne musimula koko ne muteeka ku piki yange ne muleeta wa oneka Kabalagala ku poliisi. Maama w'omwana ono bw'akwatiddwa ategeezezza nti ekimutabudde kwe kutegeezebwako abantu abamu ng'omwana ono bw'asangiddwa nga yeetabye emizannyo gy'abantu abakulu. Bamusanze tino nga ye nange bambulidde bubi tino bamusanze nga yeegata ne bamuluka buno nange ne mu. Akola ku nsonga z'abaana n'amaka ku poliisi y'e Kabalagala Jennifer Ndegem avumiridde ekikolwa kya Dongo era n'annyonnyola nga bw'agenda okuggalirwa avunaanibwe n'omusango ogw'okutulugunya omwana. Era tugenda kumuvunaana tumutwale mu mbuga z'amateeka. Kyeyakoze kyabadde kikolwa kibi nnyo. Omwana olwedde alina ekitebe kyabadde akoze ate n'amwongerako obuzibu obulala. Abu Batusa ne Sanfuma Joseph Innocent be bakusakidde gulire ino ku Bukedde TV1.